hatua ye nkwaniriza nnyo n'okusinga bwe gwali gubadde. Nze Frank Walusimbi, bw'oba obadde olowooza nti wiiki ebadde waki nga bulijjo bwe mbagamba, tuula kakkana and watch and listen. Now, olwaleero tulina omusajja eyasooka okumanyibwa ennyo wano mu Uganda mwaka gwa 2007 olw'emirimu egimu egy'okuyambako abantu abatalina busobozi bumala bulungi okubaako engeri gye bavuunuka ebizibu bye balimu. Eyasinga okumanyibwa gwe yali ayamba yali Aisha Nabukeera, omwana agambibwa nti maama we yamwokya omuliro n'abeera bubi nnyo. Frank Gashumba, nsanyusa okulaba. Nsinzi. Nakulaba ebiseera ebyo. Yes. Nga buli muntu Gashumba oyo mubbi, omusajja oyo wamulabi asonda ssente za Nabukeera naye zonna yaziridde. Nabukeera aliwa? Nabukeera asoma ali ku St. Lawrence. Eyawa. St. Lawrence Horizons Campus. Ku Masaka Road. Masaka Campus. Ali mu kibiina kikati. Senior 3. Mu mwaka ogujja ali mu senior 4. Gashumba nga wakunganya sente ku mwana oyo. Ekisinga obukulu bannakampala boogera. Nnyo. Boogera nnyo. Ate bannakampala boogera nnyo ku bintu bye batamanyi. Kye nsooka okugamba ku Nabukeera, kye baasooka okugamba nti Gashumba afunye sente mu Nabukeera amuguzeemu benzi. Nkulaba. Naye ng'ate benzi gye boogera, olunaku lwe nsinkana Nabukeera e Masaka gye nalimu nga nvuga. Nkulaba ompitako awo n'ompeereza jjambu. Yeeyo yeemu benzi. Eyo ndala. Kati eri ndala yo nkadde. Kintu ng'okinywezezza. Yeah, so nze mu bulamu bwange sifaayo bantu kye bakola ki kye boogera. As long as manyi kye nkola kye kiki kye kituufu. Mu kuleekaana okwo kwe twaleekaana ennyo, Nabukeera yayambibwa nnyo, si ye mwana ekisooka eyasooka okwokiba mu Uganda, baana bangi. Ne bwe tutudde wano kaakati. Waliwo abayidde. Yes. Naye Nabukeera mu kuleekaana ennyo, bannayuganda be neebaze nnyo abaavaayo ne bawulira omulango ogwo. Nabukeera najjanjabibwa, Nabukeera muwala alabika bulungi nnyo, ayagala nnyo okusoma, ate St. Lawrence netuga ne mwa scholarship paka lwali yagala okumala okukola ki? Okusoma. So ffe kye twerabira bye bannayuganda bye bakola ki? Bye boogera. Ne tukonsentratinga ku bulamu bw'omwana. Abantu baayogera ebigambo Frank n'endoozi ogenda kukulekulira. Actually nze kye neebaza ku Nabukeera ya hardeninga my skin. Nabukeera bwe baayogera nnyo ebigambo twatuuzako meeting olumu yava saa bbiri gwakiro paka munaana bannaagenda nabo. Abantu abasinga balaba nga nze Gashumba nga nze njogera. Naye twalina ettiimu y'abavubuka kati omu ayitibwa Innocent Alishaba, omulala bamuyita Emma Sebugwawo, omulala bamuyita Majwega, olwo brother wange Cyrus. Waliwo abantu bangi be mutalabangamu, mumalaba nga nze njogera naye nga waliyo ba unsung heroes. Bano be mwakolanga nabo okusonda ssente. Wonderful. Kati okuzimba websites ze, kati waliwo nga mwami Swaibu Nkongi ye yavuganga Nabukeera buli naku mutwala mu ddwaliro. Kati bwe mwawuliranga nga nze njogera nga mugamba nti Gashumba yali mu kintu kya Nabukeera. Asonda ssente. Asonda ssente. Kakati Katonda n'atuyamba, maama wa Nabukeera ne Nabukeera. Ekyewunyisa njala kino kikootingi. Bannayuganda bonna abaasabira Nabukeera n'abamuwa ssente basanyufu nnyo ku mulimu gwe twakola ki? Gwe twakola. Naye ataakwa wadde ekinusu wadde olw'ettaano ye mukambwe nnyo. Actually Basudde yagamba nti bwe bagenda okukola show ng'eruweero eyo ataasasudde ssente amasanyalaze bwe gagenda yasinga okuyomba. Akuba emmeeza. Yakuba emmeeza. Kati kuffe nze mbirivinga twakola omulimu omuki omulungi. Era Mother Teresa yagamba one day nti nga tonnaba kuleeta nsawo ya buyambi gireeta mu konventi yange, yamba at least neighbor wakoze eki? Akuliraanye. Tekiyamba kubanga gwe wasuze bulungi naye nga neighbor wo yakoze eki? Yasuze enjala. Mbalaba abagagga eyo mu mikwesese eyo. Wano waffe ekisooka simanyi guno omutima oba gwavaawa. Nze buli mwaka tudonatinga ku Sanyu Babies Home. Mwenga kibiina kyammwe? No, my family. Ngendeyo ne bawala bange. Ne Nabukeera nnyini ngenda naye. Abaana kasita bakula nga balaba mu giving back to societies. Nabo bakula bamanyi kiri nomo. Ne mu Uganda wano twakula mu culture nti wakwaliya bw'omu. Ate guno omulembe guno gwo abantu gye bakomyo okulutinga eggwanga tebakyaluubirwa ku muntu muki. Oba bwavu Frank, waliwo abatali babbi. Naye gwali talina kyagaba. Akunkaagadde nnyo. Bishop Nkoyoyo yagamba. Bishop Nkoyoyo yagamba nti akuwadde akatono asinga akusaasidde nnyo. Meaning nti gwe bw'ojja ku mukolo nga twafiiriddwa n'osaasira ennyo nga tompaddeyo mabugo gaddira siringi bbiri ate n'osaba obuugi, ekyo kiba kirala. Era Mother Teresa akugamba nti teri muntu mwavu nnyo atalina ky'atasobola kuwaayo.
For example, but what wagala kuzimba eddwaliro wano nga gwe toyina sente, jangu yambe mukiriya linga, jangu yambe mukuweereza amatafaali, jangu mobilizing abantu, unawo berozimbye ki eddwaliro. Giving back atekitegeza sente. Kati abantu abo benkugambye bonna, Solomon, Innocent, Silas, Emma, abantu abalaba besogedde mannya, walo Solomon Kajula, abantu abasinga tebamumanyi. He's the guy he drafting anga buli document yonna. Press release ne yazikolanga, abantu abasinga tebakola kiti bamumanyi. So, aina loreji yakola nze gashumba gwange gwali gumu genda ku radio na TV. Ne bavumba buli kivumo kyonna. Gashumba kwa wagaga wadde. Bonyoka akachupa ka soda anga kontesendeza nabukera. Ne bwe bulamu tukola ki? Otubera. Frank mwakoma kunabukera yeka teri bana balabe mwakwatako. Kino nkulayirire sagala ku mentioning abana nganze benyamba. Nayigira kunabukera. Era waliwo mugaggo omu yatuwa emitwalo ataano. Yatugamba nti gashumba bwe ndi uli erinnya lyange mawulire nti nayambye nabukera nja kukyawa. Bannayuganda when you give back baloza goine ebikutya byaki bya sente. Katuina abaana abasoba makumi nga asatu betuweerera. Different senior secondary schools, different primaries, ne universities. Nesi twagala boogera ku mpewo. Gwe ne banno bali ba Solomon. No. Nze nganzi Frank. Yes. Ba Solomon tuina kati ekintu ekyo twatandise kye bayita National Action for Awakening Uganda. Ekyo kye kigenda ku blowing the whole country. Era mbirivinga naawe. Nakyo kya charity. Basically si charity, it's a community awareness. Nga tu believing anga fenti government inabiyo ino kukolira nawe go inyini o inabiyo ino kwekolira. Frank okola milimu chie milala mukampala mu. Nze natural ndi musubuzi. Actually wanita basinga bampita hoka omutembeyi. Ekintu kyonna ekireta sente nga kiri legal nga kiri mateeka nkikola. Nebo ngamba nti okusawa omuddo ogwo nga nagufunamu sente ngukola ki? Ogusawa. Ngusawa. Kasambera nga nafuna kisente. Kubanga bwe mba ntwala sente zino mu banko zibankinga tebambuuza nti wazizze mu byennyanja mu kusaawa miti oba mu kwokya manda. Yo banki yagala ki? Sente. Ne bwe mba mbankinga school fees abawala bange tebambuuza gye nazijje. Mutegera ndowooza. So gwe buli mulimu oguliwo. Kasita gubeera nga kumpa sente. Era nze nsiba ngamba abantu. Sente bwe zinaabeera e Kalamuja nja kugenda. Bwe zinaabeera Afghanistan. Bwe zinaabeera e Somalia. Kubanga teri muntu ajja kurespectinga ng'oli mwavu. Taliyo era nkigamba nnyo n'emikwano gyange abawala batanda bakufumbirwa. Yes, mubeere mulaavu y'amaanyi nnyo ne mufune ne financial independence. Kikulu. Buli lw'obeera ne financial independence ebintu ebisinga obikola ki? Obyemalira. Kubanga Frank ne be mubanga mwagalana nnyo ne girlfriend wo. Twemusobola genda ku Nandozi ne mubagamba we are in love ne bakuwa ice cream. Mutuwa chips out. You have to pay money. Mutegera ndo. Ky'ovola abantu nze mukwano gwange asooka sente. Owokubiri sente, owokusatu sente, owokuna sente, owokutaano maama wange. Sente ono yaleeta ebirala byonna. Pakuli, kankusese, k'obeerenga gwe mukatoliki asinga mu Uganda, ng'olina sappuli, olina bikira Maria, olina Yuda Tadeo omutuukirivu. Yes, Bible yenene. Ensambi yo olina okusasula sente. Sente. Bw'obeera nga gwe musiraamu, gw'osinga okusaala ng'olina sugida zonna. Bolwala mudwe lya basiramu inokola ki? Bolwala kibuli yaga anti munna. Chovola bolumu chemba criticizing a system yokusoma UNEBU ya Uganda. Etuyigirize ebintu ebitagenda tugasa. Tuyigiriza abaana kuita P7, kuita senior 4, senior 6. Teba preparing ira ansi mwe bakola ki? Tukuraminga ebintu ebitakola makulu. Era ne mukire kimera kye kugambi tugenda kuita kone mu area. Awakening Uganda Action. National Action for Awakening Uganda. Ngomulama wangu wafe guli very clear. Government inabia ino tukolera. Nafe wetu ino kwekolera. Era, slogan jitu singo kose segama, we can't wait. Situ inza kulienda, tuwalibade tuwachikoze na gulo. Kankuwe living example. Osango mwana vude makerere now. Ngatasu sobona na kusurviving ku street for 2 days. Nzera abana abange, n'abana abamikwano gyange, mbayigiza kubera street smart, not school smart. Street smart yaliwo. Street smart ye muntu a surviving ku nsi. Mubuli mbera. Abamerika babayita the desert rats. Emese ebera mu dungu nenge sobola okukola ki? Okubaawo. Kampu example. Abantu abasinga okusasulwa ku nsi kuno sente nyingi. They are not academicians. They are not professors. Abamu kubagagga b'ensinga okwegomba nga mwami Mulwana. Doctorate yamuweebwa buweebwa. Za honorary. Yes. Mr. Wavamuno. Ne museza akula ba. Bonno bamanyi Bill Gates banabana batandika Google batandikira mu garaji. Paul Allen. Wonderful. Kati nze kyengezaako okulaga nti
tuyigiriza abaana ebintu ebiri practical ebinaabayamba mu nsi bwekola ki bweri. Uganda mpulira nti university tufulumya buli mwaka kati abaana 230 graduates wajibali tebalina mirimu mpulira kyovula abanti National Action for Awakening Uganda eyo yo that's my dream kubanga manyi nze my dream ne bwe nchenging omuntu omu mu Uganda endowooza ye mugenda kuba mutuukirira mutya abantu kubanga waliwo charity yongambye tegenda kubeera nnyo ngeri dedicated ku mirimu gyakuwaayo charity kakati abaana bamaze okusoma mukona ifulumiza abaana 15 Makerere 200 and what have you said university nyingi mugenda kuba mutuukirira abaana bano mugenda kuba mukola kakati ne wendi wano mbatuukiridde nze kasitompa opportunity nga bwenjogedde naye wano tugenda kukosa radio stations tukose TV stations tukole workshops mu Uganda yonna nga tutambula mu Uganda yonna masomero gonna okubuli ne career guidance era tu planning okumobilizing abanna Uganda bonna abazadde tusabe police permission nsubira tu IGP jeno kayikola jajituwa tugende ku parliament nga tusaba ba member of parliament bakyuse syllabus ye Uganda syllabus eno jetukolera ku ya 1940s bantu bakyasoma European history wonderful ogirese omwana yagala Omwana yagala okubeera lawyer like my daughter. Prairies emuyamba ki? Amazon forest. River Zambezi. Canada bichibyo nebi. Omwana nasoma 14 useless I repeat it 14 useless subjects. Omwana watukira mu senior 1 omuzadde naba somesa bali badde bamaze okutegeera nti ha Frank Gashumba yala kuyingira maji. Kalinze muwana wange for example omwana kugantinze I want to be a lawyer. Bwemba kinemere denjala kubera IT specialist. Era ye area mu mtukoze eki. Kati enna bukera kugamba tize njagala busau gwe nebo yogera kyaganze njagala buki. Kati oyino ku making sure nti omuyamba mu area eyo. Kati yunebu yo yunebu believing nti nga tofunye buna mu P7, tofunye munana munana mu senior 4, tofunye zirizi AM senior 6. Tobusobola. Nenga ati abantu abasinga okusasula bano ba Beyonce, ba Beckham akuba akalango kadakika 20 seconds imamu million za dola 10. Wachu desebo ya approach tugeza kukola ki Barack Obama yogera mu campaign ize nti situsobola ku applying tactics za 19th century mu 21st century byechya sacha bimu akimu tikisubuka kengeza kukulaga tuino kutegeka abana bafa babiri babera applicable ngensi bwekola ki bwetambula esebo Franka ewo mwe jova wa abantu bakulaba e Kampala wonna olaka abaganti awo musajja oyo mulaba ajidda besente za nabukero yava Rwanda oyo akiri bwe kiti gamazima amazima gali nti bajjaji abaffe bava Rwanda 1923 ne batambula kuva Rwanda I'll give you this story it is shocking jajja affe Serafina yatugamba bali bakurosinga Akagera National Park basanga empologoma bbiri enkazi n'ensajja nga zina abaana a few meters from them ngane bana asala wo kuduko kudemba bego bo kudda maso zija college zija balia ne basala wonti twasaze ogenda Uganda zija college ne bajja mu Buganda abanyarwanda bakola buli mulimo gonna gomanyi mu buki mu Buganda bali baze kupakasa cho siboga nawe ntoli wa kufira ku mulimo tufira ku mulimo nga balubu twina kufira ku mulimo nga balubu oba twina kadira ku mulimo nga wibalo mukitegera bajjaja bafene bakola ku mulimo jajja fena gule taka mu Buganda na wili ya mama wange tata wange naye yasoma era mama wange atugamba nti jajja fo yayogeranga ekigambo nti wakiri muyige okusoma ekyapa ti wobo tuse Kampala otegere nti welcome to Kampala ekyapa ategeeza printed material yes era nze mama wange ye oluzungu aluwogera luwandika nga temu kyala agenda myaka 7 abantu ba generation eyo kusanga omuntu ayogera oluzungu n'oduwandika babeera abantu baki kati kino ekintu kye Rwanda abantu kye bayogeranga yes nava Rwanda nindi muna Uganda ate ekirala recently nakola DNA tests abantu bakimanyi ogende bakujjako omusaayi Kampala one yes ne bategeera wasibuka wa nagenze okusanga omusaayi gwange guli mwesi wa mampa ati nnyo kiki oloyaga ati kyekugambye kyekulaga nti nno tulina okugenda ng'embeera bweri kati gwe yinza okungamba nti nno boli Muganda nenga tuli Muganda ogenda Kungu Inguba oba bagana into byesi bako yes ate nekirala so, DNA yo nekulaga ki DNA yange yandaga nti tulimo omusaayi gwe Ethiopia Ethiopia ne Senegali abasene go bamanya buyanda ganga tebo tuni aba Ethiopians but related to the Jews kati kitegeza Jews asaba kazini wani okeba wali mwalu yudaya katukomewo tuwaye nchagenda maso ndine Frank Gashumba tovao